ndieno bitu biwa ha basima nkugambye senga nche yechile senga ndimusanyo bambi ati nange okuliwo jjangu oli musanyufu nange kimpa amaanyi omunye omuntu omulwadde yenna kasita omujjanjaba nakumona agamba musenga akubuulire nembuwakomona agamba musenga mpulya kino kiganyiro nawe otandika muko okweraliikirira naye kasita agamba munaasenga kati ngaawoze ng'oli musanyufu nange mpulirira ddala wamma nange baana bemirenge emingiyongera kulongera abawala abalala batannakutegeera bandibadde bajja kati bawala banno bawa magezi ki bawala bannange amagezi gembawo bonna gye bali bannange mikwano mujje wasenga wangono banange senga akola senga yanajja nakaba ng'ebyokusika sasika omusajja ayagala kunyanjula naye ate ngejetu byangamba ayagala ngenda okumaliza emikolo gyonna okuntu ayagala bwe nakunyonyolamu banange nga gyebiri senga yampeddaga nagamba munakusatu tekayo ebirowoozo munakusatu neteekayo ebirowoozo essaawa zino munange ndi mu xb naye kitolina kyongamba ninga bayaba bibeeramu edda emyaka egyoetaano ekirala amazzi nzinga bwe nakunyonyolamuzibyamazzi omwami wange amanyina okungamba mukyala leero togaleeta nnyo naye ngaate tolina wegenda kugazibira nga sina wegenda kugazibira togaleeta nnyo okendezamu nga nange sina bwe nsobola kyebeera mukiwulira feelings eyongera mubiri gwange lulinga wankwatako pulira ne bankwatawa ne bankwatawa kati essaawa zino ekikyaneetagisa kunonya nzenna mubiri gwonna kati ndi bulungi banange abaana abawala abasinga tubagamba netubagamba kintu kyebayita amazzi jangu ewange ekuwa eddagala ly'amazzi kwegamba ogenda okutuuka owomwami wowe nga lwakuyingira gweti kwegambaga naye walitwalanga ogasenga ntambuddeko tebikola biki nemugamba kati nekugamba ku lwange bwekitwale ku lwange ogenakolaki kyokujja kukole notandika bannaesenga nze etambudde simanyikozitya nakugamba twala akadagala kano kankubulire omuganda nga mubulungi kwefaako gwoba teweefuddeko tyoli agenda kufaakokirabyemuobutaba naye gubuliwobere nga banzirye ani oli yakubye nze sinze mbankoze eki gwe jangu wange onkubire kasimu enama yange ebaawo nkubire essimu nze sijja kugamba nti naate sijja gikwata nga lwaki njetadde ate lwaki sigikwata gwe nkubira ngaga okujjaku ngaogisanga eribize kubanga mbamu lwebabize nokikubako ng'eribize nokikubako naye era giremere kunkubira lwonkubira ngamba senga nkubuulire kino nekino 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 nange nja kubanga nja kitwala nti muki naye gwe buliwonoosirika nobeera eyo kakati senga lwasirika senga walifunyemu ekyetaagifunyemuwatwagifunyemuyewaeakumaca nojja nonkubira akasimu nongamba senga okusinziira kino nekino nekino problemu bweti era nasobola okugira nenkuwa akadagala nenkuyoola kubanga ze nakugamba nti nakakadagala kenkuwaako okwesiibwa omundi gwonna abasajja ojja batamwana butamiwayagalako mu bbanga lya myaka ebiri addamu nakukubira nagamba owange oli otya owange njagala munaye mbadde njagala kusisinkana ng'awulira ebyowoozo bye byonna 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 bisitukiramu ggwe kyokituufu okumanya nga kituufu senga buli kirowoozo ku saturday mba ndi awo ndaba essimu essimu sigitegeera omusajja nali eyo nairobi wenga bakunyumizako nti nalinkolanga nairobi eyo nali twayagalanako nembivaamu nenvaayo nenkomawo nti mubulamu bulala nnyo naye newuunyiza bane namba yesikyagirina nyumba yanoonyerezaako atya nabadde ndi awo ndaba essimu enkubirwa omusajja ngankubira essimu kyokka nomusajja wavunaanyizibwa musajja lwo yamulamba yamubintu newonyisa omusajja wankubira aŋgamba hey prosper neŋgamba ani ono nga simutegeera nenyongera okugera banjogera naye nazijukiza banange I miss you 2 years back duremembe neŋgamba oh my god nazijukiza naŋgamba banange okomawo jjojjo ndabeko nemugamba munange ngamutubize naŋgamba no oba nze nzijeeyo nze nzije nkunoonya ekampala sibaidoza akadagala kewampa bagamba buli kimu kijasumulaokuka nakugamba naye ngatewa kimu kyali kyesi nawe nkakuwadde
kwekwesige bwesize mu mubiri kakwate bukwasi wesige ngaekizigo kyowa okyesiga bonnakugenda okulaba nga bo bajja bokka nga bo okiraba bo bagenda kujja nga beeyuna nga bangi nga bangi nga bangi nga bangi n'omusajja erikukwasa omukwatako bw'oti nga okesiza akakasigo abanga awulira feelings muzina engeri gye zitambulamu obaoki abawala abali eyongera ku makya nembagamba nti bannange muleme kubeerawo okwetuulako weefeeko leka gamba nti nze bannange anjagalako yagenda njagalako yagenda tojja kubeera eyongambe nti akwagalako yagenda nga teweefuddeeko tewali agenda kunoonya tetewali agenda kufaako obaokiraba wabula gwe kennyini gw'olina okwefaako obaokiraba y'omusajja ye yenna yenna gye buba gye bukoma kasitakulaba n'omubi nga wabadde olinako omukisa gwo obanga olina akatuko weesizeeko naawe gweeraba nti ndi bisikaati ndi biteeteeyi akunoonya yonna gy'okola ki gy'oli yonna n'alyokaga kubira akasimu n'agamba munnange prosa oli ludda wa n'omugamba hani ndi wano ng'olabira ddala nti yakwagalako emyaka nga kumi emabega nga akomawo oba okiraba so mbagamba nti no munyiikire okwefaako abakyala muleke gamba nti na embaga eremeddwa erema lwaki ng'embaga erema lwaki gogerobera onogamba buno bananze ebyembaga byagaana nti omusajja nti twatutegesa ebyembaga ate bityo biki kiki ekiganye nkubira ku namba yange erizira 0 5 3 8 8 beera nga okubirako oŋŋambe senga kino ne kino kino ne kino kiganye nkole ntya nze nja kuwa amagezi nja kugamba nja kulagira bulagirizi gy'embeera otuuke ewange tubeeko kyokola ki kyetukuloddeyo mu bbanga lya nnaku ngaziizo ojja kudda onneebaze ng'omukyalo ono waakomyewo namuwa akadagala kange n'agenda eye kenya nemugamba kesiige kulaba oti ne bwoti agenda eye kenya n'atuuka eye kenya kati baayina bamusimbira layini obaokiraba baayina bamusimbira layini everywhere jadda gye babusimu bufuuka obusimu owaayo oli ludda owaayo oli ludda balabya ddala nti naali ku mutindo obaokiraba embeera gy'alimu okuva lwyejjano ng'akaaba ne gy'alimu saawa zino olabira ddala nti njawufu obaokira mwe abakyala oba mwe abaana abawala muleke kuddamu kukaaba okaaba ki ki ekikukaabya ti ate omusajja yanyenzeeko omusajja ate yanjagaddeko lumu n'agenda nga lwaki agenda gwe nkubira ku ssimu yange mbeera nga onkubirako ojja kulanga bukimu kitegedde yabo soka olumbulire kaakati wenakuwa eddagala ly'okusika eddagala eryo walimpa eryokusika natuuka nga bwe nagenda nti ngenavaayo eno kawungizungeze neŋŋenda nentuka ewaka nekwasaganya byenkwasaganya naye ndikukozesaako ekiro before nga sinaba kwebaka kale nafunamu ku kapeini nga womanyi kajamuko naye banange mbabulira mikwano temutyamu kapeini biki kubanga kapeini kekavuddemu ebirungi kati nze omusajja yali tagenda kunkolera birungi ng'ayagala ebyo ng'ayagala nsike saakyali sirina balongo naye kati abalongo nabafuna naye nga nibafunye mu bbanga ttono eddagala likola mangu neewuunya natuuka mu nnaku ssatu nga nkikolanga bwaŋŋamba natuuka mu nnaku ssatu nga ndaba bintu buwanvu nenga kaniyange nenkyongeramuanga nga ne pain kyajubira kubanga oledde omubiri natuuka nga gumanyidde nyama yonge emanyidde nembeera nga nkikola okumala okugenda oweza wiiki nga tolina kyoŋŋamba wiikisi bbiri nga omulala tolina kyagamba mu supiidi yali emaliriza okukola wiikisi bbiri ng'oyinza okulowooza nti mbadde nakyo okumala emyaka etaano so nakugambanga nenkugamba nti nona eddagala lyenkuwadde mbanga tononya ogenda kuba ng'oli fayini gwenyiikira bunyiikizi mbeera n'amaanyi go kiteeke mu bwongo obwo nti n'omukazi alina okusika era nze kasawajja nenkulagira nenkugamba nti sikabe oti sikabooti notandika okukikozesa n'okikozesa n'okikozesa nezirabu nekubiraku awo wakati awo nogamba senga ndi mukikola negamba haona nakikola ndabaaaakugwamu nedda nakibeerako nabeera serious nakuwuliriza era nentwala ekyo kyewagamba okukola era kyekindese nga ndi musanyufu nnyo nze owankubidde simu negamba nti nojja kubeerayo jangwenkya ku macyanga ndabira ddala okudda kankuwa obudde osobole okujja osobole okumbulya nga ŋŋamba oba kati yakuŋŋamba byaganye oba jakuŋŋamba kino byakoze bikubanga embeera gye walimu essaawa eyo
Yao wanga biye tisenga njagala kulaba senga njagala kulaba senga njagala kulaba ngamba kamwo budde ne ne jamba dengera ngambi kansaze nsobola kulaba ngakulinda nsobola kubanga ngamba chichi mberachi nakadaka kamba zikenda kwa akakozesa elya elyo buomi okuyongera mu buomi echo buomi chiri chiti yabo soko mbuli yabo echo buomi so chavira wali ngawe nali nkugamba nti feeling tezali obulonje nga era nze ngaomwami wange tanyumira kuba yatuka n'okumbuuza no ngaamazi ngaalina biki yekenyini lumu yambuuza nangamba naye baby omanyi ki wakozesezaki wembera nga siriwo nga ngenza mirimu kiki weterezeza kugamba mpulira kati sikyasobola nakwenda mukyala wange sisobola nakwenda kunza ate lwaki mukwano nangamba ekisooka kya byonna wasika nasanze wasika kuba yali amaze nobe nagamba jamala omwezi nga tanada ngamba kampesa akadde kano yagenda okudda nangamba ayi wasika birungi byonna kati kyekyo nangamba n'amazzi luli kati firi nga nkunonya sikufuna nangamba kati essaawa zino nebwekubeera mukuyamba sagamba nengamba watya kale nandaga nti asima kati omwami wange waba nti andaga nti angambye ebigambo kiba kitegeeza nti ki omusajja kasita asinga mukolera ekiriyo banange gwe weetega ojja kubeerayo ng'olaba nga n'ekyapa ky'omunyumba kikuwadde nga olusi agambye buno munaye omanyi kadi n'emotoka zinozo biiyo kola gomanyi nti emotoka ziizo nolondako kyolonda kubanga omusajja kasita omukolera ekintu n'asiima nenkusomesaako okuba nzijukira wajja ng'oli bubyera ebyo ya styles ebyo nengula nga obustyle obwo nga byonna ndabira ddala ng'oli mubisi wajjo nasalaokubeeranga nkubanakuwa obudde bungi neŋŋamba kino nomukyala kamuwa obudde asobole okulaba ng'akolaki ayiga styles ziri zitya omwamiomanyi abakyala bagende tugenda netugira ekiseera tuli ewaka omwami akutaddeo nobeerawo ti nofunvu bagira obugulu nebubeerawo omusajja neyezigirira naddeeno naddeeri naddeeno n'okukyusa mukono zeeno nozaakeeno bokiraba kati bulwokyusa nozaakeeno nomwami naye awulira n'agamba kwegambanga omwami ono tomumenya omwami gyokoma okumumenya naye gweberawo ng'okyusako sitayiro kati kasola mulimu abakyala abaami bafa boobalaba kasita akuyingira n'akuyingira bw'ati atuuka ekiseera ye nga akoowa mangu nti tugeze nti na abadde akwebase